Okumala ebbanga obadde okutebeeza kungi kwa nanadira Steven Kavuma abadde amyuka ssaabalamuzi mu bigere. Kavuma nga yabadde akola kkooti ejulirwamu saako kkooti etaputa amateeka awezezza emyaka 7 nga n'olwekyo tasobola kweyongerayo. Waliwo ababaka bamutenderezza olw'ebyo byakoledde eggwanga. Gye yasobola okukolera eggwanga lino ayinza kuba yabeerako n'obuzibu obutonotono ng'omuntu yenna kwegamba ffenna tewaliwo omuntu ali perfect, naye tulina okusiima emirimu gye yakolera lino eggwanga. Naye nze mwebaza okugumira mu mbeera eyo n'abanga asobodde oweereza yadde badde balinga batakyamukiririzaamu nnyo. Abalala bagamba nti okuwummula kwa Kavuma kulaga nti n'azina obulungi ava mu ddiiro. Kiraga nti kati tutandise okukula nti omuntu bw'akula n'akaddwa awummula, era nsaba ne Pulezidenti Museveni naye atwale ekyokulabirako kya Steven Kavuma, naye constitution emegikwatamu ffe tugaa togikwatako asobole okukola ki okugenda naye awummule. Okusinziira bw'asazeewo ng'olabira ddala kiriko obubuuza nga buwerawerako, era n'abalamuzi abasinga nabo babadde nga bakiraba nti ensala ya Kavuma eno nzibu, era nze nina essuubi nti engeri gy'asobodde okutuuka ekiseera nti awummule bambi, era tuli basanyufu ng'Abannayuganda, era tusuubira kati tutandise okubeera n'essuubi mu kitongole ekiramuzi. In most cases, I think he left a lot of bitter aftertastes in the mouth of people who are seeking justice. I would think all cases which were presided over by Justice Kavuma, most recently before he retired, should have been re-adjudicated over by Justice Ddolo. Kyokka abategeeza nga basanyukidde okuwummula kwa Kavuma nga bagamba nti abadde asoza ekitongole ekiramuzi. Ebintu byonna biramuke bulungi nnyo, naye ye Kavuma abadde buzibu bw'amaanyi nnyo mu ggwanga lino, nga teri muntu wadde akyalina wadde essuubi mu kkooti za Uganda, kuba beera bamanyi waliyo omutwe omukulu oguli eri gusala mankyolo. And for Justice Kavuma, this is the time when he's exiting. He came in, it's time to go out, but everybody knows and he himself knows what legacy he has left behind. It is a permanent legacy, it will be there to stay. Lord Mayor wa Kampala Erias Lugwago omu ku abagulumbye ennyo n'okusalawo kw'omulamuzi Steven Kavuma aliko byagamba. Bamukufe tuwonye mwami Kavuma, nze ku lwange mbonye mu mikono gya mwami Kavuma, n'okutuusa kati emisango mingi egyange egikyali ku desike ye, fayiro nnyingi n'ensonga nnyingi ezikyalemedde mu kkooti ewuwe, ne bwe mmanjwa kati omusaala gwange ogw'emyaka 3 gwe yafulumizaako kkooti ode eyakimpatiira banga nti gwe byo bikyali wa Kavuma, kakati agenze kuwummula na fayiro yange nga neno bwe baŋŋamba mu KCCA ne mu gavumenti nti gwe bibyo bikyali wa Kavuma, gwe linde bibyo bikyali wa Kavuma, ebyekisanja ekyaggwa. Mwami Kavuma ekiseera kituuse n'agenda, muganda agamba omulamu tawoneka naye abamu ku ffe tuwonye mwami Kavuma. Ku kyokulonda Owiny Ddolo okudda mu bigere bya Kavuma, ababaka bagamba tebamusuubiramu birungi byereere. I've interacted very closely with him. I know he's a man of substance, he's a man of integrity, he's a man that is measured up for the job that he's been appointed for. Extremely welcome. It's a family of lawyers. The wife actually lectured us when we were at UCU. Ebimu ku bitonotono ebikwatagana ku mulamuzi Owiny Ddolo eyalondeddwa okubeera omumyuka wa ssaabalamuzi biraga nti mu 1997 yatandikawo kampuni ye ey'abannamateeka. Mu 1996 okutuuka ku 2001 yali mubaka wa palamenti akiikira ekitundu kya Gago. Wakati wa 1999 okutuuka mu 2001 yali ku kakiiko ka palamenti akasunsulamu abantu abaweereddwa ebifo eby'enjawulo, so nga mu 2003 okutuuka mu 2008 yali kamisona kakiiko k'eby'ettaka. Wakati wa 2007 ne 2008 yakola obutabaganya eri abali baggulana mu South Sudan omuli Riek Machar ne Salva Kiir, ate wakati wa 2008 okutuuka ku 2015 yalondebwa mu bifo eby'enjawulo ku bulamuzi. Ono yaliko omulamuzi wa kkooti enkulu. Abaddeko omulamuzi wa kkooti enkulu etule Fort Portal, yaliko omulamuzi wa kkooti enkulu Kalintalo, n'avunaanyizibwako ku mirimu gy'abanyondo mu kkooti enkulu, so nga bagondomoleddwako ebitibwa bino abadde omulamuzi wa kkooti ejulirwamu.